Omuyimbi King Saha ennaku zino kyakola Uganda kikabuka. Leero ku mulundi guno abadde Mayuge naye munnange ayimbye mu kaawo oluyimba zaakayo abantu n'endaba nga babuukabuuka ekibadde mu katambi kibadde kirala nnyo ate nga mu maaso awo ojjukira nti nno nina Bobi Wine engeri gye bamulazemu laavu wabadde wali eggomba kw'ossa ate ne mwana muwala munnange ate nina Rose ngenda kubeera nga njijjaawo mu maaso nkubuulye munnange omwana alina engeri gy'akyuseemu mwana muwala munnange ate omuyimbi nina Rose byengenda okubeera nga njijja nabyo mu maaso awo kakasa nti nno osubscribinga olikinga video wali wonna nekisobola okuba nga kitambula bulungi nnyo kakati nno ngenda kubeera nno nga ntandika n'akatambi aka King Saha wali yabadde munnange wali Mayuge naye muganda wange ennaku zino ssebo King Saha ennaku zino King Saha akuba sho ku sho era nga ndabako wali ebiseera ebisinga nti abeera nnyo mu bitundu ebyenjawulo ennaku zino nkugambye adde eno adde eri sho ku sho muganda wange era nga ku mulundi guno yabaddeko ko wali Mayuge era nga by the way yayugumizaayo ekifo kyabaddemu abantu babadde bangi banyumiddwa munnange ate omuziki gwe yasose wali n'abakubamuko ennyimba endala awo nazzaako n'oluyimba zaakayo kansooke nkweko katambi kano ate ndyoke nkomewo mu maaso awo. Tuli Mayuge kyekyo nno munnange nga bwe kitambudde esayidi eyo mwana mulenzi munnange ate King Saha engeri gy'abadde ayugumyamu munnange ate Mayuge kakati naawe kankuggyewoko waliwo akatambi munnange kabadde kagetinga vailo omukulu Bobi Wine ono nno Bobi Wine akatambi kano engeri gye kabadde koogezaamu obwama wali ku mikutu egy'enjawulo nga bagamba nti no ekitegeeza nti Bobi Wine newabeera nga talina security abantu bennyini babeerako awo ng'ali mu kutambula basobola omukuuma kuba gwe sooka olaba akatambi ako sooka weetegeeza bungi akatambi ako nga ali mu kuva jjukira nti no yabadde wali ggomba yabadde munnange nga afiiriddwa bambi yabadde afiiriddwa mukwano gwe ticha we omu ku bakulu abaamusomesaako munnange ate eggomba eno era nga awo yabadde ava ku woofiisi ye waliwo woofiisi awo gye baali baggulawo era nga boogiraba ndowooza ebigambo birengera naye awo sooka weetegeeza bulungi akatambi ako nga ali mu kugenda olwo nno yabadde nno ng'abasiibula. Bwe kityo nno munnange ate omukulu Bobi Wine mu katambi ako akabadde kagetinga vailo wali ku mikutu munnange ate ekyenjawulo bwe nti bwe nkozeera omukyekingako kakati naawe kankuggyewoko ate nkutegeezeeko nti omuyimbi munnange nina Rose ennaku zino nkugambye akyuse anti MP2B Sembabule wali muganda wange omukyalo ono si yoli ssebo nina Rose g'obadde omanyi ndowooza ogezaako okulaba akatambi ako yoyo nno nina Rose abadde munnange wali emabegako ayagadde just okyusaamuko era nga boogezaako okulaba akatambi ako kabadde katwedinga wali babadde bamaze omukola kaawa kaviiri nga bakakozeko bitya era nga boogezaako okulaba kakati era ku sayidi yemu yabaddeko kaawo nga agenda munnange ate mu kusanyusamuko wali abantu be ku ceremony emu mwaka akatambi wali nga bambi ayaka kye bayita okwaka omuyimbi munnange ate nina Rose.
bwe kityo nno kugambye bwe kitambudde omukyala Nina Rose nkugambye ennaku zino ali bulala wali ali mu kwesetingira munnange ate kyabwa MP esembabule esayidi eyo bwe kityo nno munnange ate bwe kitambudde kakasa nti no subscribinga update zonna tuba tuzikutuusako wano ku Jaminat UG ngenda kubeera nga nkomawo mu maaso eyo n'ebirala.